Chitiwa cha Buganda chavada nafe tuchikumenga sinayimba cyane sitena sabasajja kabaka basawina kubo Buganda bona nafe tumwesiga twesimye nnyo Kaviri ebintu bigenze ettaka ligenze lwakaviiri ono aliwo omupya Tomu yaŋŋambye ate nga Tomu oyo mumanyi seba atamidde naye amala kubiwulira oyo omutabi ekikulu kyekirwa ettaka lyo lyatulira so ekiri ate era naye olwokuba nti baafu tunda kibye byagendamu lwaki mubasigala abakyemere soze mmanyi nti gwaliwo bemmanyi abaali ku ttaka eri abantu berikwatako oba oli abayiza otuulira bane byagabana bweri naye bano abasi baafunako bane babasiigira ddala ye batusiigira ddala bonange twatuuga nekyebazo naye baali tematemazisa asobola nakulimira simanyi kyebyafu bwanawuzika balonze bukiiko kati bayimire abo obukiiko tibana ettaka lyagenda mu eri eno neeno neeno nga bwe twava kujja yebuga ya wano waba abaana bajjajjange wali baali bagamba bataata bamufa eno enduba yonna yaani yamuzirikukanga naye banyonyolwa era ne bakola kintu ekimanyiko so nakirera tukinyonyole bulungi kubanga tibakikala mu ekyo banyonyi bano ettaka lyatemwatemwa nsonga bwete nerigenda tulema tulemedde mu kooti nga batusinga Kenya bwerusi nebitulema netukomaawo kati ate awo wetusinzira ani ateekeddwa okumanyisa ekigenzi yali nsobi ebiseera ebiko baali babyesinga nga bamanya ebintu nga babitambuza kati ku mulembe guno nsobi okugeza nga mukulu wange omugenzi Lukamba ati neera ekyapa kyeyakyusa nakiteeka mu mannya ge naye kati era tusirise ekyapa ekyo so kyabula kyerigindi eri nanyiize naye gye tunaagenda nga ffe tuseeseetuka nga tuseeseetuka era kijja kuba kikye sawa era tiwajja kubaawo akibuuzaako nga ssatu kakitegeeza baamuwa bbiri kati mwabaaliko kimera bapima nziza ekibuuzo era nga kituufu kinkwatako nenze ettaka eryo naligwamu emirundi ebiri ntya nayinako ekibanja ekyange ekikulu kyabagambye ika point za desimolu 118 netutula ku mmeeza nampaako ezange zitwala nekyo mutaka nekyo omulangira Antonio Wasajja olw'okusika omugwa ogwali mu famire nakirekera abaana ba Antonio Wasajja bakiteeseze gwe n'osigala ng'olyani taata leka tugamba nti mukwate baasiza obaffe amagezi obwe bakola ebintu ebabikola mweyo embeera ono n'amanya nti nettaka lyefuze ntya n'akwata embeera n'agenda kati olwaleero tojja kugweru otanze erinnya goteeke mutesirire eddakiika zitegeeza era akaali kasabibwamu ako kaali kamu byesamanya muganda ngo yakoma kubanga mwana nakakiiko mutuku nagenda zino erwalirayo bwe nalwala sakola saakiramu
ate embeera eyo twali tubasabye obusabe tuddemu tubasabeko nga gyekali eyo nebasa nayagala okukalira tebatuwanga abalangira agaba waali kati nze era katunda ttaka eryo naddamu n'akatunda nosanga oli wali eri gazimbyewo kasita amanya nti nina akakwate kuki so nga tuyina woyina okugenda ofunewo olukusa kuba tewali nyumba etalina agitwala waliwo woyina okugenda ofunewo olukusa wadde ng'oli waawo wadde eri nyumba ebeera mu bataata babiri kakati nze bwemba nina ekibanja kyange gwe gwenzala n'okera enkya n'okizimbako nga simanyi kitegeeza oyagala kusula mu kisenge kyange wetandisa okwegamira kati bwe buzibu bwe tukola ki ffenna tulina we tuva naye nga tosobola kgenda neweesenzaawo mu ngeri yaggwe yakwewaawo kakati oyinza okwesanga ekyo kimu kubatunda ki ettaka baalitunda nga basinziira wa kati n'abagenda beesenza basinziira ku batunda taata ate oba oli yatunda kivaawo kati nze okusenga wano banaŋŋamba ki nze nyinza okusengawo nekiviiramu ddala okufuuka ewanga abantu babakuba mu ntobazi naye nga teri abawaayo so ndekerawo okugamba nti gundi omuntu ne bwoba tomwagala obanga byayogera bino bya kisiru gwe muwulirize okole ki abanga yatuwa ate nze kyenjagala osaba akakiiko nti buli ekibeera mu kika muvunaanyizibwa 100% okukimanyako mukituuse kuffe kati era kyovudde owulira ng'oli agamba nti ab'akakiiko batunda ki amanyi bulungi nti akakiiko kateekwa okuba kamanyiiko kuba ke kalina ofolowinga ebintu byaki byekika kakati n'okumanyagana mu ndowooza zaffe olw'obulungi bw'ekika kyaffe tusobole okukikuuma nga tuli wamu buli omu gyali ayina ebizibu waliwo ebizibu bya mumaka waliwo ebizibu bya famire waliwo ebizibu byekika kati ensonga eyo bwe tuba tutudde wano ng'olina ensonga nti ekwata ku kika tusaba okugamba ebiteeso tukwatibwa nsonyi bw'oba olina kyowulira nti oyagala tukiteeseeko ng'ekika tufune enanka amalowoozo